Abantu okuva mu disitulikiti 8 ezikola ebitundu bya Bunyoro n'ebitundu ebiriraanyeewo bakyagenda mu maaso n'okweyiwa ku lusozi Rwensa mu disitulikiti ey'e Masindi okwefunira ku kye bayita emikisa gya Biikira Maria. Kyadirira abantu okutegeeza nga Biikira Maria bwe yalabikira mu kifo kino ku ntandikwa y'omwezi guno era ne bakifuula kitukuvu. Waliwo abantu abaalumiriza nti be baasooka okulaba ekifaananyi kya Biikira Maria era n'abaako n'obubaka bw'abatuma. Amon Guzime, ssentebe w'ekyalo kino, agamba nti bwe yali ku ttale ng'alunda ente okuliraana olusozi luno ku ssaawa nga 9 ez'emisana, yalaba omukazi afaanana Biikira Maria. Akaba ajwaire ebikwera toiteite, arabiroho, ano hano akanakaka, kabulu, akanagiro katoito, kabulu, kioka na myanga sana. Kurungi muno. Wabula yatia okusasamaza ekyalo era yabuulirako mukyala we yekka. Mukazi yanga tujulere. Habwobulyo tusobola kubaza bayitu naburo. Elvin Aganyira ye muntu owookubiri akakasa nti Biikira Maria yamulabikira. Ono anyumya nti yamulabira mu nnimiro gye yali agenze okukuula ebijanjaalo. Akuzoka yu fesi yonka, chonke fesi egyo. Toji kuwata ni za kurungi nka ito kunwe, abokuwali haraira ho. Deni nanka Yezu, alihagati ni hagati. Yaduka zambwa na avuli yako baliranwa wabula tibamu wabude ni yeyongira yo ewa ssentebe w'ekyalo. Ono yakamutema ngana yebo ya mulaba wabula yati okwogera. Mivu ya gamba ha. Kila mariyo kuna nyonka mururahu. Tuka wanya mwene, nyonka tina kubaza nyachuli. Katitutu useko kulusozi luno, era netusanga ngaluyo yote dua. Tutegeze dua, ntikatichifo chitukuvu. Waluwa na abantu, abavudde mu disitulikiti ya Mubende, ngabaze kulaba ku Biikira Maria. Batubulidde ntichebaa labye, baline subi, ntichigenda kuchusa, obulamu bwabwe. Tuizile hano. Ya tuongele tuize nitumulura, nitulura wastia, nitulura ibiyama geru yeze na akura mchifokinu. Ndiya mtihanu, na mbali Biikira Maria kubonekira. So mtuwa itakali nilinyakuli ya mtihanu, nino kuikiri za ntinguli herevo mukisa. Chokesa zali ya eklezia edie hoima, lize di sababa ntu kugende mpola kubiuli rabino. Nganabo, boba bietegeleza okuzule chitufu, abantu chebalaba. There is contradiction. Some say we have seen Jesus and others we have seen the Virgin Mary. Others say we have seen both Jesus and the Virgin Mary together. We believe that the Virgin Mary cannot just appear for a photoshop or a photo shoot out. She appears to deliver a special message. For that matter, we continue to pray as the Church of Hoima for a special revelation of this message. Gukunukiriza okwera omwezi omulamba nga bantu beekulumulula okuveula n'ebweya okulaba ku bo kye bayita ekyamagero. Ne wiiki ewedde abantu baatandika okweyiwa mu bitundu by'eggayaaza ewaawulirwa nti nanyo Biikira Maria aliko eddirisa ly'amaka g'omutuuze omu kw'alabikidde.